next time nze wasoma nyo kwanga otugoberera tusinzira nokwanga tukutusaako buli kimu na tufuna abakugu na abakwati bake ensonga nabanga abatu nyonyola ku nsonga ez'eddiini n'ebigendera ko ngebe ensonga ezimu zeetaaga nnyo okulambikibwa kw'eddiini kubanga ensi wetu sesinzira ensonga eriko ya bisiyaga obusiyaga buli nyenkanda ag'obukutte wansi ne waggulu naddala okuva ku mitwe ya Julie Mutesasira njagala funa okulowooza ng'eyita mu kyeddiini n'okukweza okutulambikira Sheikh Umar ebintu ebyo birungi nnyo mu kunyonyola atunyonyola Sodoma ndi Gomoroba Sheikh nkwaniriza Alhamdulillah, mulabi wa mkutu Uganda Lifestyle. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Enamba yesimu ya Sheikh Umaru tujja kumweta agafena. Eno lina funa yo mchala yangu bilanga ya Abu Dhabi. Nangamba nkulaba nnyo ku YouTube channel ya Uganda Lifestyle. Nga nkubira. So enamba yesimu eri 0772921490 oba 0703513704. Sheikh. Ensonga jenjina olwaleero nzabadde oli ensonga za omwana omuwala Julie Mutesasira ekiriwo mwenja tutandikire baneseeka omusajja pastor amala okwawukana n'omukyala ebbanga ligenze awasa ku sande owa ku lwomukaaga ku lwokubiri mukyala wa efulumifa n'ebifuluma nti ye yawasa mukazi munne ekisooka kya byonna kino ng'omusajja kijjawo kifaananyi ky'okubanga obadde olina omukazi no wasa muna kubiri nafulumifani nga yawasa mukazi munne naam eno kakati nze nga omuntu amanyi ku byobufumbo Sheikh Umar omusomi w'edduwa manyi nti obufumbo buzibu wala bukaluba bumenya ti olwaleero omusajja oli ekyo nze sikitwala nga kikulu ekyokuba nti ono yakawasola ebifaananyi nebifuluma ebifaananyi ebyo nze mmanya bumanya neeyongera kumanya nti emu ku nsonga kubanga omusajja ono we yalekera mukyala wo ono gwe babaddeko naye ne bazaala n'abaana ne beeta ne beekyawa wabaawo ensonga awamu n'ekyo nga musajja wa Katonda ffena abasajja ba Katonda oba abantu abagulumivu mu mbeera eno betufuna ebizibu ebitunyigiriza ebisinga obungi tubisirikira ne bitunyiga nga talina bwogenda bigamba bantu kati otandika atya omusajja omusumbo nnyonnyola abantu nti mukyala wange ali ebisiyaga era olaba n'olwaleero si eyavuddeyo kigamba abantu ebifaananyi ebyo mwalabye kati y'ono omusumba bw'akiraba obufumbo ne bugaana ne bagaana okukanyaganya obufumbo ne busatulukuka abantu bwe baalabye nti beewasizza basalawo bajjeyo ennyondo n'emisumaali bamukomerere pasito wasootya omukazi owookubiri woolwoolo yaye naye ate nabo n'oseka n'obabuuza n'obagamba kakati duli abaddewo ebbanga eryo yonna nga talina mukazi mwemulooza mubadde tewali amunyega mwemulooza obwongo bwammwe tebubaweereza mwemulooza babadde akozesa abadde abajjawa abadde ayenda temukyogerako ayenza ku mukazi atali oba abatali kumi ekyo temukyogerako temukyekana mu bwongo bwammwe kinoonyerezaako kati olwaleero awasizza ate mutuleetera kiri mbu kakati ate lwaki yawasanga yayina omukazi omulala that is stupid so embeera eyo kikulaga bulazi nga nze omusajja omugunjufu omubangufu nti eteeka okuba yeemu ku bintu biye ebyayawukanya obufumbo bwabwe kwegamba gwokundowooza yekugamba nti byetwala byeggulo oba wiikendi ewedde birudde ebbanga ddala kuba kati olaba Julie Mutesasira gy'aludde eri e Canada aluddeyo ebbanga ddene gwolooza abadde abeererawo gwe kya kyamutwala ebigambo by'ebisiyaga bino ffe tubimanya nga bannaddiini naddala nga nze omutwe gwange guno mbimanya kuba nsobola okulaba ebintu abantu nga tebannabira bannengera wala ng'olwaleero mujja kujja bujja eyo mu maaso era myaka esatu ena mujja kujja mutuleetera ensonga ezijja tusumbuwe mawulire ez'ono omusajja afandekerekere era mugenda tokiraba kati mugenda kujjaawo mugulumize embaga ya fandekerekere nga mumulabye mu mawulire awasizza musajja munne naye nga nze nakibagamba dda n'embaga abanna nga afandekerekere ali ebisiyaga ekyo nze nasobola okukyogera naye kyoli atavuddeeyo kwogera pasita tuba tukimanyi naye n'osirika n'ogamba abantu mbagambe nti yarabbi abakazi abo batutunya mu bufumbo bwaffe ffe abasajja abagulumivu abapasitazi bamasheehe balevulandi babishopu bayina abakyala naye ng'abakyala be bafuga awaka
bamaseka balevula ni babishop basula kutebuche kugakonde gabakazi babwe lwachi naye abakazi banabe bamanya nti oli muntu wa amanyi munange batukunya bujja kucho kuchwala nobera ngo yino omukazi gwatala bo mukyalo wange namana naye emyaka 13 ngakutulugunya na ntulugunya kye mutamanyize mu myaka 13 je namana ne mukyala wange teyamfumbira ko kumere seko kakasa amazima ga katonda nze myaka 13 je namana ne mukyala wange ngabatu naba tunagenda mu mukoyo ogwo bufumbo oyina kumulimba limba n'omugulira yo shali yempya seka nga wali kutebuche nga ina kumulimba limba n'omugulira yo shali yempya n'omugulira akagatta akabate wawasa mukwano gwo nga misa chibuyagamba babishop banyi balevulandi ba pastors tubalina mbamanyi besigenda kwatu ukiriza manya nga balina bakyala babwe bamaze nabe emyaka 2-3 naye nga baba banagenda mukolo ogwo obufumbo bama amala kumuwa sente mitwalo 10 mitwalo 3 nze mpa sente ezimu olabanga agula ogwensimbi iye mchala wewe wakabe bachala wa revula ni baba sumba baba pastor kati batudeyo bali kutebuche mwete mubimanyi seka naam weekend yenyini nyini rebu ipane byabandi abamuga bagafiriba na Uganda twitter ga rights twitter ga bwenkanya fenga bali bisiyaga nabiki naam lwachi abuto byongedde okulinya nnyo ebintu ebyo nno mamuya kati nti birinye naye byali nyadda mchiwulira byali nyadda guno omulembe fwe tusoma obubwe eno mu Qur'ani bwe tusoma obubonero Allah bwe yagamba nti akomerere nebe netero okutuuka okuvunika omulembe bwagwayo dda era nze kyovola banga mu bwo mwali mwezi gebe nawulya nti zige zize natya nnyo kyogamba omulembe gwaffe katonda ateekateeka kuvunika ateekateeka kuvunika olwo corona virus mumulowooza lwakyazze seeko lwaffe tufema ngu abamu aa tekyetaaga atekwettanga katonda tannakutta wabula tulina kwongera kuwanika mikono kusaba Allah agirenga akyatutwalirizayo maaso kuba simbozi zawedde ludda abo abakyalo olwaleero lwakuba Pulezidenti Museveni alina emputu mu mutwe Pulezidenti Museveni lwakuba alina emputu mu mutwe nze Sheikh Umar wekyo nze nkyogedde omusomi wedduwe Nansana lwakuba Pulezidenti Museveni alina emputu mu mutwe naye bali abasajja abazungu baamusaba dda atongoza ebisiyaga mu Uganda muno ng'ensi ezimu zaabitongoza dda naye emputu ya Pulezidenti Museveni olw'okuba agirina yagaana okutongoza ebisiyaga ne bamugamba n'omugamba bajja mukuba naye n'abagamba nange nja bakuba ye alina emputu ye mwekyo mwesiga nam Papa Francis yagambye nti obuli obisiyaga butongozebwe naye nga kyagamba nti yakotinze bwati mu dokumenti gye ndaba Rome yagambye nti bano bonna bonna baana ba Katonda tulina obeera nabo naye mbadde nsaba tubakolere amateeka ya union laws agabagatta papa omulambo okuva onayogera statement eyo mu kyeddiini kiraga ki ffe ebyo mu Qur'an tetubitya kubanga Qur'an etulaga nti omulembe nga Katonda naguvunika tujja kulaba abantu abafaanana bwe batyo ngabani ngoyo papa akugamba nti musajja wa Katonda nga ate si musajja wa Katonda yagambye nti abantu fenna tulina ekifaananyi kya Katonda tubakkirize babeere na film community bali ekyalimbira ddala papa gw'olimbisiza yakolera sitaani tunabalabiranga ku kikubikolwa byabwe mbadde manyi papa bamuwe papa yatugeba na bakatonda tubakumirawo anti kye nkugamba nti bangi bajja kweyita bakatonda bangi bajja kweyita batume bakatonda bangi tujja kufuna ne bannabbi ab'obulimba nga bangi naye tunabalabira ku bikolwa byabwe kati oyo papa amaze okweraga nti ye mukozi wa sitaani akolera sitaani singa wabadde ggwe nga gwe nokola statement eyo singa nabadde nze nga nze nina okukolanga statement eyo naalikoze nga Pulezidenti Museveni bwe yakola sigikola mbeera n'emputu wakiri bantemako ensingo naye nga sikyogedde ekyo kibi naam kale seeka kakati abaana abasingo beda bevuzanyo bannanga abaana abato abakafuuka basita ababiri ezekeri nani ne munne kibiyazaala abaana abo nga bakatutumuka bati ofundako kati nga bakkalo oba muwala wo sofi talina kiyabadde nnyo niye omwana nga yakafuutukayo ekifaananyi ekiwulira nti nnyoko afuuse muli wabisiyaga abaana abo bagenda kutunira ate bannabwe ku ssomero era ensege nabala beti era eyo gye bayita damage eyinza n'obaviirako obulema oba okutabuka omuntu ne bagwa eddalu kuba abaana abo bennyini nnyini n'abaana bannaabwe ku ssomero bagenda baba babayimba babayeeya kubanga basita basita nze olaba omuwala wange sisita naye kitaawe ndi munene naye ku ssomero eyo abaana bamutunuulira bagamba yi gwe munnange kitaawe ali bw'atyo n'omwana wa Sheikh Umar kakati abaana bagenda batunulako nti
beba n'abaana ba omuyimbi gundi mama we gundi ali ebisiyaga kafuze kabori lumbulamu bwabo ekyo kikosa nnyo obwongo bwabwe kwekiyinza n'obaviirako okugwa eddalu ekitalivaawo. So nsaba abaana abo bakwatibwe bulungi bakumwekumwe bulungi eri Banaddini ffe tulina okkumaakuma abaana abo era nze nsaba abaana abo bambi mubandeetere mbeeko n'ettaani emu gye nnwana gye nzannya n'abalala nga bwe tugenda mu maaso Banaddini. Singa Julie yabadde mukyalawo oba singa mukyala wa kikole ekikolobero kyo kimu ekyo okkiriza abaana bo okudda omusisinkana? Atokkiriza era nze sisekendi nga mukazi nga mwawukanye n'omukyala omukazi okuddamu okulaba abaana ekyo nkirinako kikolobero nga kino ekyabaddewo Mutesasira singa maaso amaama agamba njagala kuba nambeereko nabo sisobola kubamuwa sisobolera ddala kubamuwa kubanga abagenda basomesa biri katoyinza okwesanga maama wa Julie oyo Mutesasira yali yanobako n'agenda keyeebweru nga gye yajja ebikolwa ebyo babanga yabitandikira wano nga ayina gye yagenda eyo mu mikwano kwane gye gy'ekisiru abaana bakulire mu ngalo zo nga ggwe omusajja obatendeko ebyo by'oli bw'oba olabanga byebyo buli muntu ayagala mwana akulire mu ngalo ze amutendeko ebyo byali kuba amanyi byebirungi kati ne maama w'abaana ba Julie ajja batendeka ebyo kuba ye olwa era amanyi byebirungi sisekendi nga babu obuli bwebisiyaga obaddewo naye nga tebufibwako nnyo kati bufulumidde mu linnya ly'omuntu omuntu tumufu kiteekawo abatu tumufu kati tulina okutya kw'amaanyi n'okwongera okutweraliikirira n'okutuyisaamu amaaso naye nze engumya abantu nti bifulumidde mbatu tumufu naye abatali batu tumufu baabitandika dda. Nze dda nagendako ku kiraabu emu nagendayo ne mukwano gwange bamuyita Pade nga akyali kato ntandika ebyokukiraabinga nagendeeyo omusajja ne mulaba nga atandise okwana mukwano gwange bamuyita Pade ng'amugulira omwenge nga bw'ono onkwana omulala n'amugulira omwenge natandika omuwa olumusendasenda ng'atandise omukwano ekyo kyakayitako emyaka nga kkumi okuva we nakiraba. So ebisiyaga byatandika na tebifulumidde mu ffe batutumufu lwakuba eri bali temubamanyi baba temulowooza nti mwebiri naye nga byaliwo okuva edda bibaddeo Sheikh Umar bwatyo basobola okuba ng'alambika ensonga eyo nsuubira tuwizemu kye tufunyemu.